bitundu by'eggwanga ebyenjawulo ffe tusinzidde wano ku lukiiko olukulu lw'eggwanga gye tutegeddeko nti waliwo deal eyamaze okusibwako omukono wakati wa gavumenti ya kuno ssaako ne gavumenti mu ggwanga erya China nga mukene ali mu Uganda agenda ttundibwa mu ggwanga erya China ng'abamu ku babaka abatuula kakiiko ka palamenti ak'ebyobulimi balina obweraliikirivu nti kino kiyinza okukosa endya y'abaana wamu n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo era kye beetaaga kwe kubeera nti wabeerawo okulambulula kitutegeddeko nti omubaka Mpalanyi ensonga eno agitutte eri sipiika era webuzinawera ssaawa 8 egenda kubeeteesebwako mu lukiiko olukulu lw'eggwanga tugenda kubeera tufuna Honorable Mpalanyi abeeko byalambula n'okusingira ddala kiki atunuulidde era biki bye balengedde mu ddiiru eno eyateereddwako omukono wakati wa gavumenti ya kuno ssaako ne gavumenti mu ggwanga erya China okutunda mukene wa kuno okumutwala mu ggwanga erya China. Honorable tukwaniriza okubeera nti tugasse ku BBS Refina kiki kye mutunuulidde era okweraliikirira ku kuvaawa? Ekituufu okweraliikirira omwezi oguwedde gavumenti ya Uganda ne gavumenti ya China bakola endagaano ekkiriza Uganda okutunda ebintu ebiva mu nnyanja omuli ne mukene waffe nga naye kwali ekyeno obweraliikirwe kiva mukene ono tukimanyi bulungi nti kyekimu kubikola emmere y'ebisolo emmere y'enkoko ate nga ako katale kanene oba abantu baffe bangi bannayuganda bangi abali mulimu ogwo tulowooza nti kigenda kuleetawo okubagana okusikaŋŋana omuguwa mu mbeera ey'akatale tukimanyi nti China obwetaavu bwayo okusinziira ku bungi bw'abantu obwetaavu buyinza okusinga obusobozi bwaffe nekireetera bizinesi zaffe ez'abannayuganda okuva mulimu ogwo ate nga tukimanyi bulungi nti era mukene kyekimu ku nva zaffe wano naddala abaana ate era ne mu byobulamu ng'abasawo batukubiriza nnyo okweyambisa mukene oyo so gavumenti okuwaayo obuwi nga tebataddeewo nteekateeka nnuŋŋamu esobozesa kukuuma ate naffe abantu baffe okusigala mu mirimu n'okusigala n'embeera y'ebyobulamu ng'esigaddewo nga tulina kye tusigaze tulowooza ekyo kiyinza okuleeta ekizibu so obweraliikirivu bwange buli awo njagala gavumenti ennyonnyole nteekateeka kyekoleddwa eteekeddwawo nga baagala okugaba mukene ono bamutunde China tufune ssente ziyingire mu ggwanga naye ate akatale bannayuganda bizinesi z'abannayuganda abali mirimu gino mmere y'enkoko mmere y'ebisolo ate ne ku mutendera gw'ebyobulamu ogwaffe ng'abantu nteekateeka ki gavumenti gyekoze awo obuzibu obuli kati ffe tubadde tusuubira nti kino ate kigenda kuyambako ku Uganda okuyingiza ssente eziva mu mukene ekituufu kijja kuyamba eggwanga okuyingiza ssente naye ate tikimala kubanga bw'oyingiza ssente ate ng'ogenda kuzifulumya kitegeeza China egenda kutandika otuguza emmere y'enkoko China egenda kutandika otuguza emmere y'ebisolo ekyo obutereevu kijja bizinesi kijja abantu baffe emirimu n'ekirala newankubadde tunuulira ssente eziva China naye ate emirimu bwe gifa wano kitegeeza n'omusolo tax base kyewandiyise omusolo oguteekeddwa okuva era nawo wakendeera bwota bizinesi z'abannayuganda ate omusolo oyagala gujja kuzeebweruzo katulowooza nti kikyongera pressure ku economy yaffe nti bangi abava mirimu simanyi bangi ddala basobola okuva mirimu olwakino ate ne mu byobulamu bwennyini nti ate gavumenti ejja kwetaagisa ssente nnyingi ate okubeezaawo abantu bano tukweyanza Honorable Mpalanyi munnakyotera ensonga bwatu bwazirambuludde tulindiridde bigenda okuteesebwa ku lunaku lwaleero mu lukiiko olukulu lw'eggwanga kuba eno yemu ku nsonga eziteereddwa ku mwanjo ku ebyo bigenda okuteesebwako akawungeezi k'olunaku lwaleero tuzze eri munnange Evelyn Nakyejwe okubeera nti oyongerayo abantu amawulire agavudde mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo ffe tusinzidde wano ku lukiiko olukulu lw'eggwanga katudde eri gy'oli. Tweyanziza nnyo Joseph Seruwoza okututuusako ebigenda maaso awo ku Parliament.